Nkwaniriza kugo munange akyajekomiddeko ensi Buganda anti munange ensi Buganda kuno kwe kwaffe kabanda musoke obwennabalanga bukoba kyaggwe akala amatendo nze nkubuzako natera olunaku olwaleero kansubire nti munange oli bulungi olunaku nno olwaleero nsaba njogereko bigambo bino ebyogerwa mu Luganda nga byogerwa mu bukyamu ebigambo bino tebyogerwa bwe bityo nga mmwe bwe mubyogera okugeza nga ekigambo batya mukikozesa bubi ekigambo batya kya Luganda era ddala kituufu naye we mukiteeka oba osanga si watuufu okugeza nga omuntu n'agamba nkole batya okikola batya ekigambo ekyo si kituufu olw'ensonga nti bw'ogamba batya oba otegeeza bo batya oba otegeeza bo bw'ogamba ntya oba otegeeza nze ate era nga bw'ogamba otya oba otegeeza ggwe katugambe nti Mukasa okikola otya okulabika obulungi bw'otyo oba n'ogamba kakati nze gw'otawadde ssente ate n'ontuma mu katale okuleeta ebintu oyagala nkikole ntya so togamba oyagala nkikole batya era tobuuza nti Mukasa okunyirira n'olabika obulungi bw'otyo okikola batya nedda ekigambo ekyo si kituufu wabula bw'oba oyogera n'omuntu ng'ogamba ggwe gamba nti okikola otya ate naawe bw'oba weeyogerako ng'omuntu gamba nti nkikole ntya so si batya batya kitegeeza bo ntya kitegeeza nze otya kitegeeza ggwe kansuubire nti tunaatereeza olulimi Oluganda naddala mmwe abavubuka ab'omulembe guno mukozesa bubi olulimi so nga olulimi kya buwangwa kyaffe ekiteekeddwa okukuumibwa obutiribiri era okukuumibwa n'obwegendereza kale nno nja kuba musanyufu nga nkutte olw'ennabalanga bukoba kyaggwe mbabalabire bwe nnaakomawo nga mutereezezza mu njogera y'ebigambo mu lulimi Oluganda olutuufu aye Katonda akuuma Namulondo.